beetasisa kagulu twagala bwenkanya teswalonda tubanja twagala bwenkanya twagala gamba sidiye kumuhoza musisima jitu kusanywa jitu mukoye majitu ajaina yatuka tusikula yini nagama kyakalu tugenda kala agirira ku LC twagala tuli bekaga Nze Sally Godfrey Kigundu, Chairman, Incumbent, ate era abadde candidate era yawangula akalulu Chairman omulonde ku kisanja kino. Tuli wano ne bannange nga tufaanaganya okwemulugunya. Waliwo effujjo eryatukolebwako mu kalulu kano nga ntegeddeko olwaleero nti omwami gwe bayita Musisi ye yatawaanya ebyalo Kaga, Sisa era n'ekyaffe ekya Lumuli. N'olwekyo tuli wano okwekubira omulanga nga twagala okukomyawo obuwanguzi bwaffe obwatunyagibwako naddala ffe ab'e mu Lumuli tukyabira yammwe Edison ne bamutwala ne bamulangirira ku poliisi n'omukyala gwe bayita Nantongo Masituula. Abantu bano batukozeeko effujjo era batabangudde ekitundu. N'olwekyo bassebo ne bannyabo tusaba obwenkanya okubufuna mu kyalo ky'e Lumuli. Era tufunye omukisa olwaleero okusinkana ku Honorable Balamu ate naye n'ayongera okutugumya era tumanyidde ddala nti obwenkanya tujja bufuna kubanga ne Electoral Commission yatadde ku lukalala lwabo ffe nga Lumuli abagenda okufuna obwenkanya. Nsaba akakiiko k'ebyokulonda kayingire mu nsonga za Lumuli sinakindi katulangirire kuba abantu bano bagaana okulangirira bo ne basalawo kugenda beerangiririre ku poliisi batushabere hamwe Edison. Eyabba akalulu kaffe yali wa NRM naye basebo ne bannyabo pate tematalinga mu kyalo kubanga tujja kusaavinga abantu bonna owa NRM owa DP owa kibiina ki kyonna singa gaba kunywa amazzi gali contaminated ffenna tunywagamu. Amanya gange yenze Nampati Paul ssentebe wa LC1 Kaga incumbent ate nga nze mpate candidate mu kalulu kano. Ekizibu kye twasanga mu kalulu kano twafuna okubuzaabuzibwa abeesimbyewo nga tubuzaabuzibwa omwami Musisi Faruku ono nga mutuze w'embazi ng'akola nga ssentebe w'omuluka gw'Essisa. Bwe yajja n'ajjawo omulondesa n'atuleka ku layini nga tetufunye kiki kyonna nga tatulaze ensonga yonna yonna egisizawo omulondesa yatuleka ku layini tewaliwo kubala n'atambula butambuzi n'ajjawo. Faruku yajja n'amagye n'ajjawo ne poliisi ne bakanyama n'asitula yali alondesa n'amukwata n'amuteeka mu mmotoka n'amutwala n'agamba owa NRM nti gwe jangu tukulangiririre tugende ku town council tukulangiririre eyo. Awo we twakoma okutegeera twasigala ku layini nga tulinda tugamba bannaffe bakomawo okutuusa essaawa eno tetufunanga bwenkanya. Twagala bwenkanya mu bintu bino. Ekkaga tetwalonda n'omuntu eyeerangirira nti yawangula ffe tetumulondangako. Omuntu gwe balonda yali nze nali nsinziza obuwagizi obusinga naye n'omuntu gwe bagamba nti yalondebwa ku LC yaffe tetumulondangako.
era tetumumanyi. Kyensaba njagala batuddize okulonda ku kyalo, tulonde ekyalo kironde kyesalirewo omuntu omutuufu gwe kyagala okubakulembera, si kutusalirawo. Musisi tatusalirawo ng'ekyalo ky'Ekkaga, Faruku beegase ne Lubwama ne Ibula n'abantu abalala bateddemu n'ababyokwerinda abalala, poliisi n'amagye, batuyambe batuddize obwenkanya bwaffe twesalirewo omuntu w'ekyalo, kyesalirewo omuntu gwe kyagala, si kutusalirawo. Erinnya lyange Namubiri Wadija, ng'era nze mbadde nnantebe w'ekyalo ekyo. Kati tutuuka ku nnaku ez'okulonda obukiiko, ffe tetwalonderako ddala. Bannaffe be twali twesimbyewo nabo baasomba abantu okuva mu byalo ebirala yonna ne basalawo bajje batulondere. Nze ne bannange abawagizi bange ne tugamba tetujja kusobola genda mu mivuyo ebyo nga twagala ffe tweba twesalirawo, naye bo baayagala nga bakulemberwa ba ssentebe ba NRM ffe bajje batulondere, naye ng'ate obuvunaanyizibwa bwali bwaffe obw'okwerondera omuntu gwe tukola ki gwe twagala. Twagenda mu ofiisi z'ebyokulonda ku Electoral Commission kubayita ababiri, ne tugenda e Wakiso ne batusuubiza okutukubira amasimu batubuulire, naye n'okutuusa kati tugezezzaako okulondoola naye bagaanye okutuddamu. Tusaba naffe tufune obwenkanya tugendeeko ku lisiti z'abo bannaffe be twalabye abalina okuddamu okulondebwa okufuna obwenkanya. Baalangira bo be baayagala, naye ng'ate ffe ddaffe twalina obuwagizi, naye tetwalonda. Bwe twalaba ekyo ne balonda ne LC tetumanyi oba zaava mu ki, kuba ffe tetwalonda.